Abakulembeze okuva mu kitongole kya KCCA nga bakulembeddwa mu kansala wa Old Kampala Hajjati Nifa Mpungu bakoze ekikwekweto ku bakazi abatunda emmere mu kitundu ekyakazibwako Kamese nga babalanga kubeera bakyafu. Ekikwekweto kino kibadde kya kuyonja kitundu n'okukubiriza abantu okubeera abayonjo. Ekyewuunyisa abakulembeze bano bwe batuuse mu kifo kino ng'abatundira emmere mu wooteeri buno emmere bagisaaniika mu buveera ekintu ekiteeka obulamu bw'abagirya mu katyabaga. Kansala Nifa Mpungu annyonnyodde bw'ati ku nsonga eno. Tubabuulire ebibi ebiri mu bukyafu okukolera mu mbeera etali nnungamu obuyonjo okuva eka nekakati olaba twetulabira wano ne tumanye eka owofaanana. Ekitegeeza nga bw'ofumbidde wano n'abaana osobola bafumbira bwe batyo kyokka abaana be tukeera ku makya ne tuzaala. Oluvannyuma balongoosezza ekitundu kino era abamu ku bakazi abatunda emmere basiimye omulimu ogukoleddwa. Nabuno obujama bwonna batatukutegeera naye kansala waffe tukwebaza nnyo Hajjati Hanifa oli bumu naffe. Nsolooza ssente tebatujyako kasasiro nenvunyuziizo oba batuyambye kuba twadde tulemesebwa n'envuno. Ibrahim Bwega yakusakidde eggulire lino ku Rabukedde TV.